abakulembeze mu district y'Ekyotera mu Buddu babakanye n'eddimu ly'okutaasa omwana omuwala nga babayambako mu bintu ebiyinza okubalemesa okusoma. Bano batongoze enteekateeka y'okubangula abaana abawala okwekolera ebisabika ebyeyambisibwa mu nsonga nga batandise n'abaana 50. Omubaka w'essaza ly'Ekyotera John Paul Kwago Mpalanyi ategeezezza nti kaweefube ono agendereddwamu okukendeeza ku muwendo gw'abaana abawala abawanduka mu masomero olw'ebbula ly'ebisabika. Omuzadde bw'asalawo n'ateeka omwana we mu UPE kitegeeza ate tomusuubira kubeera na busobozi bugula paketi za padzi bbiri kozesa siringi 7 katugambe buli ttaano. Bwe bumu ku buntu obutono obulemesa omwana okugenda ku ssomero. Agamba nti ng'oggyeko okutumbula ebyobulamu n'obuyonjo mu baana abawala, enteekateeka eno yakuyambako okutumbula ebyenfuna mu kitundu kino ng'abantu basobola okwetandikirawo emirimu mwe basobola okufuna ensimbi. Nti bw'oyimirira ku kkubo, emmotoka ezitisa amandaazi ziva e Kampala, n'ez'ebinyeebwa nazo ziva e Kampala, n'eza bagiya ziva e Kampala ne zijja okutunda eno mummwe. Ate nga buno bwe buntu obutono tusobola okubusomesa abantu baffe. Ne tutabawa michele mbisawe ni hile tubawa ataka senta ako ne batandika okukola omuntu obwo obutono mu byenfuna. Baba kulembeze mu kitundu kino okuli atwala ebyenjigiriza ku lukiiko lwa disitulikiti y'Ekyotera, Kayondo Vincent atwala ebyobulamu ku lukiiko lwa disitulikiti eno, Regina Nakalyango n'abakulembeze abalala bategeezezza nti kaweefube ono wakuyamba nnyo okuzza ebyenjigiriza engulu. Okimanyi nti waliwo famire ezitalya na kyaggulu, kakati bwe batalya kyaggulu esobola ekyokugulira omwana waayo sanitary pad kitegeeza ky'okoze kyekiri. Olwomalawo obulwadde baana bafuna nga tebeyagalidde, omalawo embeera embi eri mu families eyo, entalo abaana bazaala abaana nga tebeetukuddeo ebintu ebyo naye mwebale. Birongera magombolola gonna buli muntu owakyotera omwana abe nga takyasobola kaana kugenda ku ssomero olw'okubeera ennaku zeezo. Kuba omwana omuwala abadde alemwa okugenda mu kilaasi okuyimuka okuyimirira nga afunye embeera endala era ng'ogenda okumupaakingira ebintu okudda ku ssomero akugamba naye mami soosaamu kino naye ate ng'obusobozi abasinga tetubulina. Abayizi abatendekeddwa balombozza ennaku gye babadde bayitamu olw'obutaba na bisabika mu masomero ne beebaza bonna abaatandika ekirowoozo kino. Tubadde tutya okudda ku masomero ng'oli mu mbeera eyo kubanga oba weetya mu mbeera ey'olimu. Secondly, tubadde tetulina ssente ng'omuzadde n'obwaba akuwadde nusu omutwalo bw'obalawo paadi za mirundi ebiri nga ttamu ya myezi esatu. Emyezi esatu eyo olina okubeeramu emirundi esatu. Then olina okukozesa paadi za mirundi ebiri nga eva olina okufulumya nusu kasanvu buli mwezi ng'oluusi omuzadde akuwadde omutwalo so nga ssente tezimala. Ate oyize osoofuna tawerenkani newetungira amapensa sinti buli omu alina akozesa ago ge batulaze soofuna amapensa agaliroko. Doreen Nakajiri ne Betty Namawanda, BBS Telefina, gy'otobadde.